lakirize emeyo jafe bejisingo kuyayanira tubitukeko mukasera kano tufuno obwenkanya atuoze mitima abasiraamu n'abatali tusobole okubeera abantu abeesimbu tusobole okwogera kye tutegeeza era tutegeeze nga kye twogera Allah asime atuwe ekyengera ekyo mwenna mwawulidde obubaka bakadde baffe abakulu ab'amadiini bwe batuweereza ku Easter nga batukubiriza kubeera beesimbu kubeera ku mazima n'okusingira ddala obubaka obwatuweebwa Ssaabasajja Kabaka bukulu nnyo abatabuulidde njagala obakubiriza mugende musome obubaka obwo mubuwulirize kubanga yatugambye nti tubeere b'amazima eri each other buli omu abeere w'amazima eri munne munjogere ennyangu tubeere beerufu buli omu eri munne bwe mukola endagaano ne bwe muba mugikoze mu kyama nga tewaliko mujulizi endagaano eyo gigoberere kitegeeza nti ate ffeeno endagaano gye tukola mu lwatu mu maaso g'abantu ate kiba kya buswavu nnyo okugimenya endagaano eyo tugigoberere baganda bange nze neenyumiriza nnyo era ntwala nnyo ekizampu y'abakadde baffe abasiraamu nsaba otuusesebwa okusima kwaffe n'okulamusa eri jjajja Mpuuga omutwebalize ffe abamu tumulaba from a distance naye ne tulaba ebikolwa byo n'ebigambo bye ne tubigoberera ne bituinspiringa era mwab'ekibuli nze nange mumpalo kuba bwe ndaba nti mwe muli decisive ekikyamu kiba kikyamu kasita abaani akikoze mugamba hi. So kitukakatako naffe bassebo ne bannyabo buli omu abeere mu ssaale eri ago amazima kubanga amazima kyekyokka kye tuyinawo tetuyina kirala amazima kyokka kye tuyinawo kyekitutukuza kyekituwa moral authority okwogera mu bantu kyekitu abantu kye batwagalira era manyi bwe tuluzinga amazima tuba tuluzinze so mbereba amazima tubereba amazima mu bigambo ne mu bikolwa tukyawe ekibi bannange tukyawe ekibi n'abakiikirira ekibi nvawaggulu nga mbajjukiza omanyi bw'obaako n'akagambo k'okwata okakozesa nnyo nyina mukwano gwange Bobi yanga no teyasoma nnyo oyo gw'olaba lwakwekyanga naye n'akagambo k'oluzungu ke yakwata actually buli njogera bbiri bwe mutudda mu luzungu agamba actually naye nga ka luzungu so nange nakwatayo kano mu busiraamu nti ekintu bwe kiba kikwesitaza bw'oba oyina imaani ng'eri strong enough ng'emala ekintu ekyo kikyamu nga kikwesitaza kikwate n'omukono gwo okigyewo bw'oba oyina obusobozi naye bw'oba tolina busobozi ate temunsudiya nnyo bw'oba tolina busobozi waakiri kyogereko ng'obusobozi bwe butono ate imaani yo bwe bannafu ddala waakiri kikyawe so mbasaba mwe abalina obusobozi mu busobozi bwammwe mukole kye musobola okukwata ekibi mukiggyewo bw'obanga obusobozi bwe butono ekibi ekyo waakiri kyogereko mwe ababaka ba paliyamenti mwe bameyaz mwe ababeera ku rediyo mwe abalina amaloboozi ekibi bw'okiraba kyogereko ne bwe mba nze nkikola kyogereko ne bw'aba akikola munene okwenkana kikyogereko ate bw'obanga oli munafu waakiri ekibi kikyawe oleme kubeera representative wa kibi katonda ayagala ffenna nga tuli bantu abeesimbu tusobole okumusanyusa n'okusanyusa abantu be nviira ddala waggulu bannange nga mbagamba nti munoowe era babadde nze nno nabadde mukambwe nnyo nga sinayingira mu Easter naye navudde mu Easter ng'obubaka bwa Easter bonna buzikakanyiza nga nange ndi mukakamu ne mu bukakamu obwo nayizeemu ekintu kimu tibannaffe basobya era bababuuza era babasuula mu butego so oyo munoowo ne bw'aba yasobeza si ye mulabewo omulabe waffe ali omu yenna kyemalira abaana akozesa bakozese so temumala nnyo budde ku bannammwe ne baba basobeza bw'aba asisa ebigere nadde emabega tulina omulimu gw'amaanyi ogw'okununula eggwanga lyaffe genda maaso ajja tusanga kuba bangi batereera basobola okutereera
Tomala budde na buchayi na bigambo bibingi nyo kumuno kubanga aseredde. Genda maso omulabe ayagalanga tulimu kuchankalana. Chobola bakwata obusente obutono n'abusuula fetu gujubane. Abana fuwe mitima neba gujubana nobo busente ngatwale gwanga lyaffe. Temuja mumulemezemu tufate Museveni ya ene lyaffe byonna. Bano bannaffe bajja kuterera bebana abati bateredde Allah n'abatwala. Mwebale nyo kumpuliza basebo ne banyabo mukadde wange omugenyi omukulu saba okirize akaseera simanyi obakeeko nga Secretary General bwagambe waliwo ebitereke bitwadde tegekedde bannaffe bannaffe abo tetubibawa nti tuli mu ssanyu wabula kubadduukirira abo abali babalabirira abaami baabwe bazadde baabwe abamu bawambibwa tebalabwangako abalala bali mu makomera abalala baatemulwa twasigalawo nga ab'oluganda okumagananga n'okulabirira tumanyi katono nnyo ke tukola tekasobola kukyusa ky'amaanyi naye omwoyo gwe tukakoleramu tumanyi gwe mukulu so mukadde wange okuba kwe kusiima ku ssebo nsaba osiime bannaffe bajje gwe oba kwasa entanda yaabwe ey'ekisibo kino familia zaffe assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.